Bismillah irrahman irrahim. Bannange kintu kya ttendo nnyo kubanga omulimu guno gutuuse wano. Alhamdulillah alayibal kubanga tusobosezza okubanga gufaanagana obwe uti kubanga tekibadde kyangu kuva mu ntandikwa n'entandikwa gye twatandikiramu nga mpanvu nnyo naye Mukama munene nnyo eyeyibala tusobozesa okubanga ddala gwafaananye guti Allahumma amin. Yeah, well, of course. Weetaaga kirabo. Boys quota, emanju.